Kitegeeza biri ebintu byali bituufu. Emmotoka ya Kologeeti we yampitirako wali nga ndi wali eri byali bituufu. Ate olwagira eh, we yankubirira essimu naŋŋamba alo, ko nze ne mugamba wangi omusajja oli omulaba diiru waziraba ezayiseemu. Nze nange kwe kumubuuza eh, wamaawo bwe nalabira emmotoka ya Colgate ng'empitako. Kati emmotoka ya Colgate we yampitirako ate simu awo omusajja we namuviirako ngenda olaba nga emabega we waliyo emmotoka epaakinze, ekitegeeza byabadde bituufu. Awo yankubiridde essimu, we yankubiridde essimu nange awo eh, eh, emmotoka ya Colgate nange awo wamma we nagirabidde yabadde empitako sipiidi ey'ekika ekya waggulu. Awo we yampitiddeko emmotoka ya Colgate, eh, awo we yankubiridde wamma oli olwagize nagenza olaba ng'omusajja ankubira essimu. Bwe yankubiridde awo essimu emmotoka nempitako swi, yabadde nga drone ng'edduka sipiidi ya kika kya kizungirizi waggulu nnyo. Ate awo olwagizo nagenza olaba emabega we waliyo emmotoka epaakinze wali ebbali nga nkubidde essimu, ate nagenza olaba emabega we emmotoka epaakinze, ngenda olaba ate awo ebirowoozo bya wama ebirowoozo awo ne bimuvaako bwe byamuviiriddeko obwongo bukireeta obwongo bwange neera bwe bwamuviiriddeko ate nenzira ku motoka awo saategedde gyankubidde essimu awo namuzengamu biki ebirala asa nalaba emmotoka ng'emuli emabega naye ng'efaanana mu kika kya drone nga naye eriko ekigambo kologeeti mwabaddemu oba biki eh, oba geganeeno amata ge bagenda okuwa abaana amasomero. Akamotoka ako kaali kafaanana nga drone ne kologeeti, ate akamotoka ka kologeeti we nakalabidde kampiseeko kati ngenda okutunula bwe kati nkalabe, ate bankubira bukubiza essimu nti olabe ku kamotoka akakuyitako, kyokka nga sikalabye akamotoka nga kampitako, naye nalabye akamotoka ka kologeeti akayitawo bwe kati neneebuuza batandise otambuza amata ge bagenda otwala mu baana b'essomero. Eh, eh, eh. Zibanga omukulu yazzeemu zensonga ziri zabadde ntu amasomero gye bagenda otandika onywera amata, kyova nga ne foomu ziri tezatandise kutambula mu buli muntu, zatandikidde mu ba wansi, chairman, LC. Ako akamotoka akakologeeti wenakaye kayiseewo nolaba ate amazzi wamma amazzi agabuguma, era kyoba tosobola enkuba kati tekyasobola kutonnya mazzi gabuguma. Omuzira ennyo egwaliyo edda yalinga ayisi bimbo, naye kati tekyali byayisi bitonnya. Enkuba ennaku zino etonnya akasana ne kakapereketya, tokyasangayo muntu n'omu. Eh. Obutonde bw'ensi kati ne woolaba omuntu ng'atambula adaaya adaaya tomunenya. Obumotoka obwo butambula nnyo, ono asenya amannyo, eddagala lyesenya amannyo, ate simanyi kika kya ddagala kyekyo. Ogenda okalaba su kakuyitako su kakuyitako su su. Abaana bagenda tandika onywa amata ku ssomero, kwegamba basazewo bakole enkyukakyuka amata gatambule mu ssomero wonna. Eh, nkiraba awo ensonga nziraba, eh? Ntandika ozoolesa, ntandika ogyolesebwa ng'abaana batandika onywa amata ku masomero, naye tebalowoozeza ku kyakawunga. Osobola okunywa nga tolidde, okunywa nga tolidde, kisobola okunywa nga tolidde. Kyova awo nalabye akamotoka ka Colgate nga kampitako. Ate nendaba nendaba mwana nga ndaba ensuwa eyatise, saategedde byabaddemu n'ensawo enakabadde ekisawo kye nasanzeemu doola 2400. Kati Colgate weyambiseeko. Kati mu byonna otegeddemu ki? Mu byenjogedde awo otegeddemu ki? Ah.